Mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Amanya nze Segawa Murishidi. Mbagala nnyo na jemusinzira okubeera nga mugoberera. Akati akatende onono yageze maso n'okubanga akwatibwa mubwenzi. Katende abadde yakayanjulwa mukyala we Siteera. Banono nno babeera saidi zeeyo eruwero. Kati ono bamukwatidde kasana nakyo kiri mu Luweero. Zabadde nga nakuza omwezi musanvu omwezi guleno gwenyini lunaku nga lwa Saturday. Bano bagenda maso n'okubeera nga bagenda mu mukolo gw'okwanjula. Era bayigira omukolo gw'okwanjula Siteera n'ayanjula Katende. Kati mu kumwanjula nonno baneno bamwanjula saidi zeeyo essemuto. Essemuto kapeka mumanyiyo mu district eye Nakaseke. Naye oluvannyuma lw'okumwanjula yabadde asazeewo agende asibule ku yali omwagalwa we. Amulabeko ekiro ekisembayo. Amulabeko omululi omulala gumu kubanga yadde ayingiridde obufumbo n'omuntu omulala. Munnange mu kugenda omulabako kumbe oli boyfriend w'omukyala gwe yabadde agenze okwendako yakubye ku ssimu y'omwagalwa we nga tagikwata. Mu kujukuba nga tagikwata ne yeekengera n'agamba yi lwaki ono takwata ssimu yange. Yasazeewo asooke yesse mu ddene era bw'ati ayolekere mukazi we gy'abeera. We yatuuseeyo yasanzeeyo Katende ng'ali mu kusinda omukwano kossa ne mukyala we. Kyamunyiiziza nnyo era wanene okulwanagana ne kufuka kw'amaanyi nnyo enduulu n'eraya okukkana nga abatuuze bazze. Gano nno gaagudde mu matu g'omugole omukyala Siteera. Siteera kugambye ayanjula omwami ng'ennaku z'omwezi musanvu lwali lwa mukaaga. Kati enkeera yabadde mbaga nga munaana naye omwami bamukwatidde eyo. Kati yeekazizza munne nga omanyi nti nno omukalukalo tajja busera. Ng'awoza kimu mbadde musibula mbadde siddayo n'aswala era n'aswaluka. Kale nyongera okukubiriza abantu mwenna bannange bafuna omuntu gw'oyagala oba akwagala kumira kw'oyo weekuumire oyo omwagalwa wo. Lwaki ate ovaayo n'otandika okulunduga oyagala ono n'oli bw'oba oliwa mwerekereze ate beera n'ono gw'oyagala kati oba gw'olina omupya. Byabadde saidi zeeyo ekasana Luweero naye nga gabadde gaakuswaza nnyo era mabulire si malungi era baswadde ne basaluka. Zesigawa mudishiti.